Okay. Banafe aba rock talent bakuletedde nate so nga Nakabugo Aisha akomyewo tukyatandika butandise era nga tugenda maaso tulina Kalungi Winnie entandikwa Masiko Joel nga next screen kwali Nabuto Nesta mu firimu eya Namatovu Huda Laika. Firimu etandise bagiyita Tracy my friend. Tracy, I don't think that's a big deal. Katandise n'abaagala n'ababiri. Need to worry about it. I think everything. Ono amuga atalina kuleka niweraliikirira mu bulamu ebiseera ebisinga buli kimu kijja kuba kitereera. N'agamba simanye nani gwe wooli ate olabika toli bubi naye nze ebyange si birungi. Friend. Yamuga atofaayo tuli ba mukwano tusobola okuyambagana. The house is big. Tukyayinza okuleka ntandikira wamu obulamu kuba ennyumba ngazi. Serious. Kweni okakasa ono Tracy manya ebiseera ebisinga abaana b'obuwala alina watuuka embeera nebanga ezitoye kale n'emikwano gye gitera okuyamba. Yamuga tusobola okubeera ffenna lekera okulabika niweeraliikirira buli kimu si kibi wano Bukenya Gladstone DOP Kasajja Shafik kali nga mugamba sooka ofune essimu. Ono ye Tracy. Obulamu bwa Tracy si bwalinga bulungi nnyo. Story bazanya firimu eno okusinziira ku Namatovu Huda. Namatovu Huda Laika era yatendese firimu eno ate nga kwegamba story ye kwe basinzira okugizanya. You come and help me. Ali mu kwoza ngo yaga mukwano gwa jamuyambe. Jangu oba osobola. Obulamu bwa Tracy si bwalinga bwangu. Serious. Abaana abasinga bayita mu mbeera enzibu kwegamba omuntu n'omusanga ku street nga yeefudde wa tabo naye nga obulamu bwe buba busoose kakaaluka na wuuyo bw'aba ali waka abana mu stamp ali mu kwoza akagere ako nako sikakuutika kano wano we baabeeranga kwegamba osooka n'otunulira waka n'omanya ni embeera si nnungi kyovula yalabanga munne yabeeranga amwegomba kakati naaba ali awo ng'onazze mukwano gwe twala eri olunoyiko si gwe waŋŋambye nziye nkuwolezeeko kweni gwe noyambalanga agenda ku mbaga engoye zonna nonna amaze ozooza mpozi engatto kati bwengoye amaze ozooza mpozi engatto zatanayoza kyava gyamwolezeeko mukwano gwe nno nfanfe. Filimu yaffe ekyatandika nageziganamu emuke Majestic Plaza level 5 edduuka li namba 8 emis video natenga lujja kusega wa SD 18 kwe tuli nsanga filimu zaffe tulaba Tracy my friend beba omukwano ebiseera ebisinga omuntu okuba ssebunga obulamu muyina we mutuuse mubeera ne story emabega wammwe oba olugero olwatandika obulamu bwammwe azamuyambeko mukwano gwe naye nga kirabika Tracy embeera alinga emunyiga ensi yamufuula akagoma emukubako buli wayagalira eddoboozi erimuvaamu gaba maziga. Tugenda maaso. No bwamuulizaako engatto ate oli bwagenda maaso bwayira olujja. Tukyatandika butandike era nga tugenda maaso. Ewaka baali balunzi kyekyaddirira naku ezaddako munna atandise okulabika ndi ammalako ennaku tayagala labikendi kwegamba abeera alowooza nnyo. Bangi abaana ab'obuwala omusanga nga gyalinga ogamba ensiri gye bazirundira naye mu ssaala zasaba obuulyawo Mukama Katonda n'amukwatirako bajja ono n'enviiri zaalimu ze zisiibwamu Tracy. Why? Naye bino bye tuguze tebiimale. Omanyi bw'obeera nga ensi ekukubye bulungi kibooko otuuka n'okutya okwonoona ennyo ssente kwegamba oba otya okudiibuuda enkya ziyinza obutabaawo kyebava bagula akaboga
ndakulya ku mboga bali mu katale kano kajja kukola ye munywanyi we efirimu eno ekyatandika butandisi nagambe zigenda mu emizi video natenga bulijjo sega wawe tuli naye nga MK Majestic Plaza level ey'okutaano edduuka liri namba 8 EK Music mu ggwanga the number one music promoter efirimu gy'olaba bagiyita Tracy my friend oba Tracy mukwano gwange kale nno nga bagula be baguze balabike ni bulikira okuddeeka oluvannyuma genda okudda erudda wabula Tracy era ddala Tracy I don't think Tracy prepared this meal. ng'agamba simanyi Tracy yafumbye bino Such a delicious meal. kaunda twemmere ensufu nnyo Come on, Nori. Tell him who prepared. kali nga mga Nori mubuliro ne yafumbye emmere kwe tokyogera nako olabye kakati no Tracy yalina mukwano gwe nga omanyi embeera z'abakampasa Nolini takoze entondo no Tracy kuba baganya omuwaanako mu bye yafumbye emmere nze kamba vire kireka laavu yammwe yebatta bakampasa ate obulamu bw'ennaku zino bakampasa biba byakweyiya naye nga ano waali wa Nolini kirayika ekinyo yakikula bulungi n'akibalansinga n'afuna waabeera kweni kale bebi ekituufu emmere engisiimye oba nga gwe wafumbye kankuliise nako ye Tracy enviiri yali muzisiibwamu nze kani nga mugale kaneriisa ebisigadde ye boyfriend we kanyingini obulamu bwa kampasi buzibu nnyo Professor Dora Face yabutegeera kaakati embeera bwetyo bweri kale ogenda okudda eno Yes, mommy. You said how much? 20K. Okay, I'll send that in 20 minutes. kaakati no nyina amukubidde akasimu yeetaagayo emitwalo 2 okumanya ensi etabuse n'abazadde bakimanyi nti abaana abasindika ku masomero kwonooneka njagala olabe nyina amukubidde n'amugamba amuwerezeyo emitwalo 2 naye ng'omwana gwe basindika ogenda ku kampasi okusoma ye aba azijjawa emitwalo 2 egyo ekitegeeza ebyokusoma babivaako ne batandika kudda mu birala tugenda maaso yava agenda akubekube ku busimu awo njagala olabe kakati naye agenda kuweereza nnyo kuwa essente naye Tracy alina akagato kabadde yeegombye ono kyakoze kwe kukwata akasente ne bakagulamu engatto kubanga oli mukwano gwe ekyo kyabadde ayagala ebiseera ebisinga ku mukwano gwe osobola okukola ekintu kyonna kyonna ekisobose obe ng'omusanyusa baatandika okubeera bonna era oluvannyuma lw'ebbanga lya mwezi mulamba nga gumaze okuba ne guyitawo tugenda maaso kano kaalina emikwano egy'enjawulo nagambye obulamu bw'ennaku zino bw'ekivuka bwakweyiya bweyiya kwegamba osanga omuntu ng'agamba akola naye nga netamanyi bizinensi ntuufu mwali alina obukyaja bw'amasimu eno atunda kebo za TV alina obufirimu awo kati afuna essimu kati ava akubira munywanyi wa mugajanga otusinkane wano eno y'embeera ey'abawala olwaleero nagamba olaba firimu eno olina byolaba bibadde tomanyi aye n'obaako engeri gy'okyusa njagala olabe kakati no tuba tuli awo nga yakubye essimu amaliriza n'atuuka
tugenda maaso. Kyebava bakwate ku bavuddewo, kyebava badde erudda. Kirabika alina kyagezaako omuzannyirawo. Tugende ng'akwata mukwano gwe nga beeyongerayo. Kawungeezaako wano muwala we yabeeranga. Bali ku ka TV. Alabika yeye kyava yeetereza Queen Tracy. Sooka ogulewo oluggi. Ono ye yabaze alina obwedda kyabala. Tracy kyava asituka agulewo oluggi. Yawona embeera y'omu kivuguto eri emmanga. Njagala olabe kwega kino tekikyeraliikiriza. Tusanyusa okulaba ensi eno wano weetuuse. Firimu eno egezaako kulaga ensi weeri gw'abadde tamanyi. Buli ali gyali ng'olaba firimu. Mbadde ndudde okulaba. Yali mukwano gwe. Bane oli otya? Kinti oli otya? Oh my. Bannange kiki ate? Mwena gwe kimanyi kino nerabidde engatto zange. Ate nkya nino zikoza. Kati mbu alina okugenda okuluna engatto z'ew'omutunzi. Abijjukidde kati nga baakafuna omugenyi. Sikuddu. Naye ng'omugenyi ono twamulabe ku kalayiburale kyava amutemyako. Kati ali mumukubira paasi atambuze obulamu. Ensi etaamye. Abawala bafuuse ba property master. Kati ate bo bennyini byattunzi. Ndi bulungi. Ali bulungi kaakutte ku ngoma. Kyekyadirira. Seriously, I'm not going. Kaakano ono yamukubira paasi yembeera eriwo. Abawala engeri gye beebeezaawo kwekubira paasi mu balenzi kuba baba tebalina bye bakola. Ate ayagala okubeera mu bulamu obulungi, ayagala okubeera n'awaka awawe. Kati weesanga nga obuyimba bwe babufudde bu guest house. Besides, I'm contented. I'm not yet ready. Kali ono yamugamba nnyala kufunayo omulenzi nga naye bwe wanfunira luli omulenzi ono agamba tekyetaaga. Yamugamba yambala tugende. Tugende kati. I'm calling Freddy. Oba se kyo ngenda kubira Freddy mugambe mukyayi ate nga mukwano gugu wamundeetera. Kinaakuyisa bulungi? Kwento kimukola. Akuyagala. Never seen him happy like. Simulanko nga musanyufu nga bwali olwaleero. Please don't break him. Bambi tomukyawa. Then. Kweni kati engeri gye toyagala mukyawe. Then gwe yambala naawe tugende kufuneyo omusajja omu. Tit for tat. If not so, I'm calling him. Yembeera eriwo kati. Sawala ateeka kaluumu ke bulungi. Ono naye kyeyakola teyagala kaayanya munne. Ye mukwano gwe gwabeera ne bamukwano nnyo. Genda okudda eno. Bantu batera okuŋŋaanirayo ku kyeggulo wabeerawo omucyomu wabeerawo ebyokulya. Baamujja mu ghetto wansi. Kanaye atandise okutegeera ekibuga. Alina engeri gy'ategeddemu ekibuga etali ya muzannyo. Mutaka kyava ayaniriza abagenyi be. Ono ye nadda ku ssimu. Ye Tracy yapanze. Mwala gw'otwala out n'agamba ajja kunywa mazzi omanya osimu wangu. Mulimu ayiwa. Tracy okuva etwazanu gwe wandeese naye ate oli ku ssimu oginyinga tofaayo. Queen naawe munyumye eri nange nnyume n'essimu yange. Laba gwe baamuleetedde. Queen kozi maama oli otya? Nze gyendi.
obeerawa campus mbaawo wa mukikoni nnyo alabika wa mukikoni kano kyava mufulumya omuwala nga alinga ow'okumwezi yemiima bwemiimi olinga yandeetedde aliyeni ngezaako musimuula gwe basimuula tayanukula kwendi ajja kwasimula tofaayo yamuga gwe munyonyoogere ennyonyoogeze ziba zabigamba ajja kwasimula senyiga ajja mmukwata nga tukomayo waka. But I told you, and you didn't listen. Kati so bagenda okudde wakono yekyanzi n'entwalira mukwano gwange n'onswaza buswaza otyo wankoze bubi. Yamugamba amukoze bubi. Kano tuba tuliyo nga Freddy kyava mulagalavu ono yamumufunira. Freddy ali mu kintu, Freddy baamussa mu kintu yamumatira naye wawulira wayagala okubira akagoma nga ajja. Freddy, you're welcome. Hey, Nolini nga wekwese mukate. No big deal, thank you. Nolini abadde mu cover akolanga kamera ayagala amanyerevu bwe zituuse. Kiri awo kiringa ekisiriso maye ebikazi ebisiriso biba byakwegendereza kiyinza okukola ekintu kyotasuubira. Kaakano owaye basula wamu babe basono namuzuukusa. It's about Vincent. Laba Tracy, I didn't tell you, but I have a guy. That's why I ignored Vincent. It's okay. Let's go back to sleep. yaganye omusajja gwe yamuwadde bonna beewa. Kimuli ekyaroza ekiwunyakawo Enkeera mumpisa lindabika ng'obasina. genda okudda engulu What's the worst? wayi wasuza otya. You slept so late, so I didn't want to trouble you. So why is Teyamuzuukusizza engeri eno gyaluddewo okwebaka kitegeeza nti amuzuukusa nnyinza okuba mutawaanya. you get to see him soon? Laba I'm waiting. Okay, nabe. yamusuubiza nti mukwano gwe gw'ayagala ajja mulaba ajja kumusisinkana. Tulesi nze nagamba omuntu okumujja mu kyalo kyanguwa naye kasita ayingiramu amataala oba ojja kukinnyonnyoka. Katwese aba ali wano ogenda okwetegereza mukwano gwe naye aleeseeyo. My boyfriend Trevor. Ono Trevor munange Tracy. oyo mukwano gwange Tracy kulamusizza Gasiya. Kakati Tracy ate teyasanyukirako munne jjukira yalina omuntu gwali amwagaliza mulala naye ebintu byalaavu bizibu kyokoni yamugamba nga musimanyi ndi contented saagala gwa mukwano naki kati kyava afuluma kazee kaabwe akyaza ng'owa munnoggaabo naye n'abalenzi bagumu. Katonda ati enswala wabwetabuse balina kalumu kaabwe bo be bakyaza bakuba okukyazibwa ozannya gwe n'edduniya ebintu byongedde okulabika ne bikalabuka abaana beeyombekera bakyali bagenda okusoma ku kampasi akajja ne kabula tuition abamu bamugenzeeko mu bivulu bagenda okubibalaabala ng'ebintu sibikyakola. Mulimu n'abalina n'eŋŋombo ogwo ate ogenze kusoma ate ofundikira era olina kuzaala kati bitumenyera bwereere naye nga biba bikumenyera bwereere tugenda mu maaso. Kaakano omugenyi wamala okukyaluka ali wano apoyemu kati aba ali wano genda okulengera honeyless meat biki bulabula kirabika essimu siiye ono yuno
Tracy. Are you still seeing George? No. Kalayi kakyasinkana George. Yes. Ambuuza okyalaba George kwe nedda. Kwe ntukireke. I love him so much. Freddy mwagala gutufaayo. Oli yampangira Freddy. N'alabika George yali talina kaavaako. That's why I'm headed. Era nga mugangenda kusinkana Freddy kati. Kwenye omundabira ng'akwata kubo kweyongerayo. Mbw agenze kusinkana Freddy. Naye ng'ono ku message gy'alabye emulaze kireka akyasinkana ne George. Kati chunga. Ate George yekwe gamba yali anyumirwa kintu kimu. Kati sebo tasinkanye George. Kati yamubuuza munnaali atya. Kumbuliza Nolini. Lwaki ombuuza Nolini? Nolini gw'oli naye kati oba oli nange kati. Lwaki omalamu amagezi? Nedda mbuuza kubuuza mukwano gwe kyaliwo. Mbadde manyi mukwano. Bw'aba mukwano gwange olina mumbuuliza wano. Kino ne kitamba butaami. Bansonyiwe. Jukira Nolini taagalira ddala ono kuba na George. Kali baatandise kwesanga mu buloogi. Bansonyiwe maama siri kiddira. Ye kanyingini. Ate kanyingini taagala kukoowa. N'amukomyawo mu mbeera. Nini kati galamira. Bannange. Kaakano ogenda okudda ewaka. Ono alina byanoonya. Aba akyanoonya. Oba nataddewa? Alina ebintu byanoonya? Oba nabetaddewa? Alina byatalaba? Mukama Katonda. Bintu bino nabitaddewa. Tugenda maaso. Alina byanoonya byatalaba. Yaba nadda ntadde wano. Naye bintu ebitalina magulu nti byavuddewo buvi. Byakuddewa. Mukwano gwe watuukira. Kwentabuki. Tracy, wanda video kusente. Sente ze zabadde wano naye siziraba. Sina sente ze. Sina ze nalabye. Find it. Iba naisi menje ziri kati zinbuze. Zinoonye. Yamugamba zinoonye. Yekyava yeepoyera wali. Wedda ali ne George we. Zinoonyo jaziraba. Agenda kulengera unaanyoola emimwa. Tonna zirabako wadde akatini. Naye ng'engeri gy'atunulamu yokka. Jjukira mukwano gwe. Baakamala bonna ebbanga litasukka myezi 2. Oli yamusembeza olumala okulekanya embeera si nnungi. Nalina ekinankani kye. Kituleva kye. Kyafaanana nnyina wakyo entambula. Kituleva. Sweetie, I don't like the way Tracy behaves when I come to your place. Seriously, I need space. Kakati agamba kitandise omukaluubiriza okuba nga jjeewuwe. Tebafuna gaapu lwajja ewaka tulese alemerawo. Her boyfriend comes. Kweni simanyi lwaki. Kubanga ate ye babaabo bwe bajja nze muwa gaapu. Olwo n'omulenzi naye agimmenye gwe lwaki tomutwala ewuwo. Mugambeko buli lwenzi gy'avengawo. Kimamizi boy. Nga bakwata boda nga beeyongerayo. Mwana gwe mpulira nga nyiize. Nolini mpulira nga stressing, eh? Atandise okwetamwa. Ne boyfriend wako musimanya Trevor bonna abankuba laavu. Nze bantamye ezo gansina Atandise obakolako olugambo. kantamye. Kati mbawula Nolini kamutamye. Mbuye Trevor. Nze mpulira nga njagala nakuvaayo waka waako ngenda.
ebintu by'ensenu bizibu. Omuntu bamuyamba nga tamanyi nti bamuyamba. Oli nayamba nga bamujja mu lunnya naye neerabira nti yava mu lunnya. Bye bintu ebisinza okutabula ensi. Kati yamugamba nisimayi na kyakkola kati. Ayina gwali naye munywanyi we. Nagaitwa ba Trace my friend. Atandise n'omukolako olugambo mbw amwetamiddwa. Kakati nakawungeezaako. What time are you coming? Okomawo saa mmeka? Not so sure. Simanyi bulungi. Enjogera egenda ekyuka. Ayogera yeemiima. Go outlet. Ennaku zino atambula mune tamugambyeko. Yesetinze. Just a friend. Ogenda kulaba mukwano gwange asinga. Ebiseera bisinga omuntu okwogera ekyo mbw agenda kulaba mukwano gwasinga. Ekitegeeza gwe toba mukwano gwasinga. Me and him, we're done. Kati ng'amugamba ate Freddy kweninza oyo nange ebyange n'ebyaggwa. Toddamu na kubimbuuza. Weeraba ggwe. Kati amwesiibuza nga kyaliwe kumbe tayagala kumanya. Kale bwasiibula bw'ati. Kino ekintu simanyi tugende nkuze buzzaka. Kati agendanga mu buloogi bwabwe buno obw'ebbiri ebbiri. No, but just do as I've told you. Tonyiza. Ono Tulesi yali muwala mu muzibu. Abalenzi abakyaŋŋanyanga bw'ayagala. Kireka basoose kulwana gwate essaati eringa engaayi. Ngeva soose mu kyuma. Tugenda mu maaso. Very okay. Tracy, Trevor, everyone. They are all fine. Kaakano oluvannyuma Seriously. ogenda okudda ewaka. How is home? Very good. Ono alinayo mukwano gwe. Oh, cool, as you say. Ewaka si wabi. Mommy's okay. Maama gyali mulungi. Ate lwaki? Busy. Gwe va ku ssente kola. Ebiseera ebisinga mbw abeeranga bize. Where is she? Kali nga mga mukwano gwaliwa. Tracy yakyuka. Trace. Last time Trevor yali wano. Bane omwana nga tatwa space, omwana nga ayambala bubi. Njagala olabe. Kati yamugamba ni kookirabe. Wena boyfriend ali Abawala abasinga bakola bw'obeera n'omusajja omulungi atandika omwekolezaako kale ne baba bakyamugeya n'akomawo yakisuzeeko yakadda ku makya najja awummulemu. Ye Tracy ebyaddala Tracy. Ha? Kali yamukiga. Abakiga baagala okubakuba obugoma. Buli lunaku abayagala awule ku saawundi. Weegendereze. Abakiga si bangu. Ye nalina gy'atambula alinga kikolinso. Yamugamba nti abantu bwe batyo munnange omuntu n'osanga banno n'obanga asanze ensolo ng'akomyewo waka. Eyo ngeri si ya buntu. Kino ekyo kyalaba nga kirina kusiibulirawo. N'amugamba tujja kulabagana. Ye yeeyongeddeyo. Kaakano oluvannyuma ogenda okudda eno. Otula mu ssabo n'otuulira amayembe gange. Ono omuwala amanyi n'okuloga. Kali nga talumba jjajja. Kati mbwe ebintu byayonooneka. Bulijjo aloga. Nani jjajja nze ngezezzaako okusendasenda omulenzi we naye jjajja omulenzi alabika aliko emmandwa nga mangala. Emmandwa etagooka. Manyi n'abantu abamu mubaluga naye nga nabo babeerako ebibakuuma. Kati gojjo ozunga. Kiraba. Ngweni wabanga agaanyi
awo tujja musindikira katamiira asaaga kata yangu wakatamiira basi ekyo tujjamu baba mweya namusuula eddalu stupid tetulemererwa era buli kimu kyosabye kigenda kukolebwa nga bwokyagala. jajja nayingirawo hati nyowe nogamba ngabbiya jajja balina mwako baba ngava okunywa baba babanja kabbiya bbiya otya gyebale mugyebale webale kutambula kaakati no ng'asooka ajja ateekebwa ekigali amuteerawo ekigali naye naye amayembe gaba magagga soka nkebere ndabe urpa naye ono gw'oyagala tuloge ye nga takuvumangako owula kye bayita ensaalwa efitina tulina kye tuyita ekiiso wale bamugamba aleeta ayala bamulogera omuntu oyo naye omuntu gwe bagenda okuloga tayombangako naye kaakano nobuviira ku nsi omuntu akuloga nga tomuvumangako wegendereze mukazi enviiri zimulinga entakule teekako akabaani laba eddagala bagenda omuwali akumuzizika naye eddagala lirina ekizibu kimu terigwa ku ttaka bwe ligwa ku ttaka nga naawe ogwa ku ttaka uya rupa kwata egenda maaso bamuwadde eddagala eddagala bamuwadde terisoba bwogeza n'osobya eddagala emiwunyo giba gizze tugenda maaso bw'oba ofuluma bajjajja tobakuba mugongo ng'afuluma ssabo mukwano gwe yamuleeta jajja n'atema mukwano gwe yamuleeta kyovulaba ebintu bino okuyamba si kubi naye oyambye otya yatandika omukwatibwa ensaalwa tukimala Narina namepakana kakati yamusaba gaapu nekisituka ini mukama katonda mukwano gwange kyono gwe tukyakyateesa naye kyava ajja akwatemu ebibye abadde amugamba tya munnange mukwano gwanina kyali wange Trevor ajja aye Trevor buli wakuba akagoma abafunayo kasente akasasula renti mpaamu gaapu yazinga bintu weegenderezanga nnyo abantu abayisa bwe batyo nkulekedde emirembe gyo wayagala dde okungoba naye ng'otyo kyatula nze nkirabye nkulesse weeraba beera n'emirembe kwine bannange yajja ggalewo naye nga yeewuunya kwine banne mwana gwe
gwe bulijjo ng'onziba n'obusente bwange ba munju tubeeramu babiri neeno nziba n'ensirika naye ate ku kino ekitono bwekiti kyegambyeko ne weekyanga obwenkanidde awo abantu balamu bazibu. Kaakati bwe yakwata ekkubo n'afuluma ne yeeyongerayo ono ennyumba agimulekedde naggalawo. Jjukira oli alinda akimanyi tuleva wajja kati mu budde obw'ekiro ne wabaawo ayingirawo nga si tuleva nga si tumulabanga laba engatto. Njagala olabe lwaki tubagamba bulijjo nimwesigame Katonda kuba Katonda y'ensolo y'amagezi esooka. Kati waliwo ayingidde mu nju. Ebiseera ebisinga abantu oyinza okwerabira okusibawo naye ng'ekyerabiza omuntu guba mwoyo mubi, naye omwoyo bubi gukutuukako ku lw'okuba naawe toyina mwoyo mulungi gwe wasembeza. Kati mutaka lyamanyi ono waatereka nga tagwa ku busente bwe naye nga tetumulabangako amanyaawo atya. Lino libbi laba firimu. Oli yeebase tamanyi na biri ku nsi. Nagambye ekireetera omuntu okugwa mu buzibu ebiseera ebisinga kuva ku Katonda. Buli w'omuvaako ngadde ebbali ng'azinga emikono ng'emyoyo emibi gikulumba nga tolina ataasa. Kubanga ennyumba ng'eriko ekinyolo gulowooza kiva ku ki? Weerabira okusibawo. Kuba ono yajja n'ayingira nga si wasibe. Naye ebyo omuntu bwe bimugamba yagamba miti mingi kati nga tagwa ku mpeta. Omunega bw'aba yazudde ekintu ne kuba kivaamu 100 kuba aba alina sitiiki z'enjaga 2 babba buntuntu bw'otunula kafulashi jibbi 8 2 7 essimu n'agwa ku ssimu. Omuwala yeebase bwe batya abantu bwe balumba ekiro mu mayumba nga beebase. Oli ne yeebuuza omubbi yayiseewa ate nga tajjukira mbu teyasibyewo. Essimu n'ajjako n'ateeka wali. Kale okumanya agabbisebo nawo Katonda waaga akola. Ogenda okulengera enguudo zonna wanuwe. Ono bwe yeekyusa kumba omutaka waali agenda okudda engulu. Sirika obwedda ali mulaba bwe mutewe mudde engulu nga gabayetoolodde. Mpe sente. Sirina sente. Leeta sente. Nze sirina sente. Tolina sente. Tolina sente. B'okula tebakuwa. Tewali gwe naakuludde. Leeta sente. Nze sirina. Tolina sente. Sirina sente. Olina ki? Tewali kyenina. Okakasa. Nze sirina kyenina. Okakasa. Laba firimu. Najjayo ali siriyasi. Ate guno omulimu gwabadde mwangu teyawerekeddwako. Ndowooza weewunya engeri gye ntuuse wano. Ozannyazannya wano. Kyaliiwo yaŋŋambye. Ojja kulowooza nti kyaliiwo yaŋŋambye oyina sente. Wabadde omugoba ng'olowooza kwata oluyi. Kati ate omubbi abyogedde. Kyova olaba emikwano mizibu. Era osanga omuntu nga bamubbye ne bamuli nagamba egyo mikwano gyo. Emikwano gasiya. Firimu. Kaakati engeri gy'aza okubba kwata oluyi. Yamukuba oluyi. Sajja kuba oluyi nga talina nsonga. Jangu wano. Ate abaana b'obuwala beebaka bubi kati lyabadde lizze kubba ate ne liraba ebirala. Ne liraba we liba ligenzenga. Sibiriza. Li wano. Ng'ogamba toyina sente eyo olina ky'olyawo. Sooka akazinga face. Laba kizibu sajja ne ne lijjayo ekyambika. Ne limu
bannange ababbi era biwulira mubbi yazze nabba abasinga bakwatibwa ensonyi n'atayogera byabbiddwa bimeka naye nga aba mubbye yenna ababbiddwa ne limu lyokali kuba kati okunyigiriza mulimu oba oli awo ekikolwa ekikambwe ekyo omuwala ayinza okuba kale weewaawo neekolera gyange naye we muba temukanyiza nga ggoze nga bozze ate kimuyisa bubi. Tugenda mu maaso ne likwata laputopu libbye ne libba buli kimu ne libba kuba libbye buli wamu wonna limubbye omuwala limubbidde ddala nga ligenda kaano twasibira mu ddwaliro. Kyovola ebintu by'ensi bizibu omunigo omugana gakeekoza wanenfuma kinga zikalumba buli lunaku nga nnyanya naye baamukutte yatabuse yasibira mu ddwaliro. Omubbi yayogedde byonna n'agamba munnange oli eyamusindise. Kyova olaba tosembezanga mukwano gwo mu bintu ebimu ng'olina ky'omusinga mubaamu abangu b'okwatibwa ensaalwa. Efitina ndwadde ensaalwa kibi nnyo. Kyonna ky'olina mu nnyumba yo kigasa ggwe n'ab'omunju. Kadi nga mugamba nze layika mukwano gwe. Tugenda maaso. Yakanda muganze layika kale no baamukuba empiso. Sajja lyakkiridde ngendo mpanvu nnyo mayiro nnyingi nga siwali kukkaanya byonna byabadde bya kifuba. Yawunze kale nno mukwano gwe yasobola okulayika ni amubeererawo layika naye nga kimuleetedde okulayika ni n'obwongo bubanga obutagadde. Dokita aga tugenda kuleka tumuyambako. Ekintu ekyo kizibu olabanga ekyangu ne bagagundi yatuuseeko ekibambulira bangi n'osanga oli ne bamusanga mu nnyumba ne bbaawe ne bakimutuusaako nga n'abaana balaba naye ne beekuumira ekyama kyabwe naye gwe bakituusizza kugamba alaba nga nasobola kyebeera abamu ne betta. Ono yawulanga ennaku emutta ng'agamba ku kino Tracy ateekeddwa okusasula bw'abanga yakoze ekyo n'akikola munne. Yatandika okujjukira engeri yatandika omugamba ennyumba ngazi tusobola okubeerawo ffenna. Ebiseera ebisinga kivula abantu tebayamba naye ng'ate okuyamba si kubi kuba buli woyamba ate wabaawo empeera z'ofuna naye osooka ne weebuuza lwaki Katonda yakutuusaako ekizibu bwe kityo. Yakakasa bulungi nti Tracy yakimukola. Yasiba yamugaba babba empeta yange ya zaabu laptop yange obuntu obulala butonotono ne ssente ate ng'omuntu omu yali amanyi gy'atereka kuba mu nnyumba bwe baabeeranga. Olaba n'omubbi yakyogera kennyini n'amugamba munno yatusindise n'akimutuusaako. Ennaku emuluma ate abalenzi b'ennaku zino balina entondo. Ennaku emutta bbaawe taddanga mukulabikako Trevor yatyamu njovu eyinza okukyukirako na oli yagamba owange naye nno nekyo naye tekyebeereka. Manya mukazi wo nti enjovu yamukyukiddeko gwe siru n'osigazanga omusembeze ekyo nakyo kirimu obuzibu. Kati jjajja ng'amugaa tugende tusooke tumwambulule naye bayinza okumwambulula oluleepinga olwo ne bamwambulula oluleepinga n'aba nga tannaleepingibwa ng'omuntu baamuleepinza ate n'omwambulula oluleepinga
jajja yamugaba tugende tukwambulule so kaweta kayayana n'ebbombo naga ebyo tulaba sinzira ku ebyo ebibeerayo oba ebyaliyo story eno oba olugero luno lwaliyo ebyaddala naye nga bingi ebituuka ku bantu olw'emikwano naye ate abantu situyiga mwana ngekwata obute utekosanga onote bamuwa ku ddagala bamukyete kwata nywa ugenda kutereera omyezi 2 oli mulwadde mukazi wattu embeera yeeyo naye ng'ate alina okulabika nti aguma katonda yekka alina okusaasira tugenda maaso kakati oluvamu ng'ayiseewo akaseera nagezigenda mu MK Majestic Plaza level yakutana edduuka liri namba 8 wamu ne Kwemis Video Sega wanatenga bulijjo shop number SD 18 tugenda maaso Where are you living without a wife? kakano teyamulaba ng'amuyita I've been sick for yamugamba nalwala okumala emyezi n'otajja kundaba munnaye saamanya nti obulwadde bukuluma wawona okoleete ggwe n'eri envu olyoka olwala kweni kale mukama katonda akusaasire eyo yesaala yokka gy'olina okusabira omuntu ng'oyo kubanga gw'olowooza nti olina ky'osobola omukola bizibu nekiniguuna kigenze kati okumanya bannanga abantu bawalana bannaabwe nga tebayombe na kuyomba ekiwala bwe kyamanya nti omuntu gwe kyayagala osiraanya akyaliwo kyokka okumanya n'amayembe magezi jajja bwe yajja ku mutwe yamugamba niyo omuntu gw'owalana nga takuyinaako buzibu kubanga n'eddogo eryo ligoberera ensonga ekitegeeza waliyo eddogo eritegeera kati ng'akomawo kalira wansi. omuntu mufo kyokola ebintu ebikuyamba ebikutwala mu maaso emirimu emirundi gye bali kubuuza gw'okanya kimu ku kanya ttima Lero otuuse. Betwakola yejjajja mutuula ku ttooke yanna munwe ayagala kumanya tukajjawo mu ngeri ki? kaakati nayagala munne bamugyewo bujja kirabika alemye nagayetaba Tracy my friend ayagala bamugyewo njagala bamugyewo kubanga kirabika ebyokumuloga tajja kukyuka katereddewo ekyebiri kino amutereddewo ekigali bamugalike Luno temusobya. ngenda kuwa eddagala naye teriremererwa Basubi. n'amugamba lino eddagala tebalisobya kasita onookola ensobi ku ddagala lino omanya oviiriddemu awo owulidde tosobya eddagala sijja kulisobya wona olisobya Kireka walisobya. eryalu libaalimmo naye alabika yalikola bubi w'osobya eddagala nalyo ekivaamu ng'okinnyonnyoka omulaba bw'atunula tunuulira nnyo amaaso g'abalogo sigabula tunulira omuntu omanya ni ono mulogo tunuza ttima bukyayi bwereere talina gwe yayombe naye kwegamba alemeddemu obukyayi Kubano yeerabidde gye yava ensi yonna yali emuleseewo naye yamuyamba kyobalaba omuntu olabanga ensi yamulekawo osooka n'omutunuulira kubanga ayinza okufuuka kye baawalula
ono jjajja naye alina kuba mu maka ge ng'afumbira bba naye ali wanawo abantu malagala baluga abantu mindi getting expired mitwe 3 kati anoonya emitwe 2 anoonya 3 kwena baabe ku byanjaga mu magezi omuwulira bwe bakuwa eddagala erikola kyerikola bo tebalina kye bakyusa mu ekyo ky'oba okoze mu nsobi yo era gwamanyi Muzuku. Jajja agambye atya? amuwadde eddagala eddala jjukira bamugambye nti eddagala eryo Tegezeza. bamubulidde emitendera gyalyo talina kuleka ndi agisobya bw'agisobya ye kennyini agenda okufeesinga consequences Mwe mabega tosinda kukola. ng'ajja asituka agende aloge omuntu abakangavve bakafulu b'okutemula obukoko tugenda maaso embeera no y'ekibuga yakuyiiya kati omuniga yalabye dda naku 2 tanywa ku njago olyawo akasawo akabbi newe mubaamu 2,000 yakimanya ensawo teyinza kubeerera awo eyo omuniga yafubutuka emisinde kati bw'atuuka mu lukuubo n'asumulula ayiwawo mangu awo n'alondamu ebimugasa fulashi akaasa kati ate eddagala lisudde ku ttaka ono aba atambula njoka mama enjoka njoka mama kitawe ala muli bazibu labayo daddi ojja yakukuba situlu mu mutwe kikutte nolini tuli mwangu nolini okinkoze ansooka entwala enjabala maama atandise okusiiyibwa tugenda maaso nolini mukazi watwali eno ali mu kujjanjabwa maama we kwegagezaako omukansolinga mpola kuba abantu abasinga batuukibwako ebizibu ebityo awula nga yagala yette ono ali eno akuŋŋaanya biwezi agwa kumpitambi n'agiyita ovakedo wuuyo tugenda maaso efirimu egenda maaso bantu kusula mu myala ndabe tabu omuwala yali omulungi buli wookola ettima waliwo essaawa ey'okugabana kakati Trevor aba atambula sukulindeku Trevor aba atambula ninga alina kyendabye bubi kati nga tajjayo essimu bali balabe
agenda okulengera bbaawe yamukubidde. Wangi mukwano. Leave when I tell you, but come and Omanyi toyinza kukikkiriza bwe nkuyita ne gajanga olabe ekintu kino. Kiki? see. Gwe janga olabe. Coming. Nanti oli luddawa. I'm here to Ndi wano saidi wano kugundi ku mbuzi. Jangu wano ku mbuzi. Kuvumbe vumbe weribere akawungeeze vumbe. Tasobola kumutenguwa. Ngenda kuba. Kanzije mami kamale okulaba kyangamba. Manyi waliwo omuntu omugaso mu bulamu bwo nga bwakuyita totenguwa. Kumbe ekiri eno bamweyana ne katamiro no bamunywezezza. Kati yalinnyawo boda ajja alabe kati nga tamusanga. look around and see how people live their lives. Yamugamba nti sooka otunule olaba abantu engeri gye batambuzaamu obulamu bwabwe. Ini buli omu ali bize kweni ate oli we yatunula yalaba mukwano gwe. Mukama Katonda twese alina okutuuka ku kino kubanga teri kyamusuula ddalu nga mutima bubi butayagaliza bukyayi ku muntu ataminaako buzibu. Ono yawunga ensi si nnyangu era omuntu agireetamu amalala nze musaasira naye kulaba firimu kuno obaako kyoyigamu era n'obaako engeri gy'omanya amalala mu nsi kizibu nnyo. Bino tubadde tulaba byazannyibwa nga basinziira ku lugero lutuufu olwaliyo. Ekitole ne badde eraga ekituufu ekyatuuka ku Namatovu Huda Laika era nga badde akuweereza nga Laika mu firimu eno. Muwalo ebintu bino byamutuukako ebyaddala. Weegendereze emikwano, sigambe nti weegobeeko emikwano naye weegendereze emikwano. Abadde Namatovu Huda Laika nga yakuwandiikira era najja agitendeka. Mwebale kulaba Ainate MK Majestic Plaza level yakutana edduuka namba 8 wamu ne kusega wa Emmys Productions nga bulijjo SD 18 abankuumira etakuumira ssente.